Onaku lwa lero Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana balabiseko mu koti e Masaka wabula balabikideko ku mukutu ogwa Zoom. Koti e Masaka natera eyongezezayo enaku ezokuddamu kuwulira ku musango gwabwe bagamba nti bakomeo enaku z'omwezi 2 mulumu guno mwezi ogwa Desemba. Esonga lwaki bagamye nti bakomeo enaku z'omwezi 2 mulumu kigamibwa nti esawa zino okunoonyereza ku misango gyabwe tekunaggwa era esonga lwaki bagamye nti bakomeo enaku z'omwezi 2 mulumu guno mwezi ogwa Desemba. Wabula koti e Masaka eragidde abakulu abatwala amakomera bakole ekisoboka oba bakirize baloya ne ba relative baba sibe basobola kubanga babalabako. Koti eragidde abakulu abatwala amakomera bakirize baloya ne ba relative ababa sibe basobola kubanga babalabako kubanga esawa zino babadete bakiriza ba family members baabwe ne baloya baabwe okubalabako era isonga lwaki koti evuddeyo neragira abakulu abatwala amakomera. Wabula tetumanyo bakinakole bangabo mchimanyi nti emabega kwao koti yalagira abakulu abatwala amakomera bakole ekisoboko kulaba nti Segirinya Muhammad afuna obujanjabi obwenjawulo. Olunaku lwe yasembayo okulabikirako mu koti yakaba maziga ngagamba nti tamanyoba anaawona ngagamba nti obulamu esawa zino webuli obulamu bwe esawa zino agamba nti tamanyoba anaawona kubanga agamba nti abasajja tebamukkiriza kufuna obujanjabi tebamukkiriza ku accessinga basawo be. Era isonga lwaki koti ya salawo abakulu abatwala amakomera bakole ekisoboko kulaba nti Segirinya Muhammad afuna obujanjabi obwenjawulo wabula tekyakolebwa. Byonna koti byezeeragira tebikoleddwa. Tetumanyi oba kino kinakolebwa koti kyevudde neeragira nti abakulu abatwala amakomera bakirize baloya ne ba relative ababasibe basobola okubanga babalabako. Tetumanyi oba kinakolebwa. Koti eze eragira efunda eziwerako naye nga kiragira danti koti olusi nayo bagiyisamu amaaso. Ye koti yaffe eyeggwanga erya Uganda. Wabula Shamim Malende big up y'omu ku baloya abagiza kulaba nti bakola ekisoboka Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana basobola kubanga bafuna obwenkanya. Big up, big up, big up. Wabula eragama nti ye wali tajja kupowa okulaba nti bano bavayo mukomera. Ye Shamim Malende wabula tuongere kulaba ntusabira abasajja baffe bano Alan Sewanyana ne Segirinya Muhammad. Segirinya Muhammad akyali mu mbeera nzibu ddala abasajja tebanamukkiriza kulaba nti afuna obujanjabi obwenjawulo wadde koti evaye neeragira negama kino kikolebwe naye tekikolebwa. Esonga zo bwezi tiwezikyali tugenda kuba tukuwa updates kusonga za Segirinya Muhammad mpaka wezigwera. Gwe atanaba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification autumanye nti bulichimuchi genda maso, bulichimuchi tambula bulungi dala, wanoku The Buzz UG.